eno ye program science w'obulamu ng'ewagiddwa amannyo gaali gansumbuwa omusawo n'andagirira nana habo mouthwash era nawona kaakati n'emmere ng'enzirya nana habo mouthwash. Wabale kubanga okyali naffe tukyengerayo ne science obulamu nga tuli ne Dr. Ismail Tamale owa Timex Nutrition Center kyagezaako okutuyigiriza ye mmere ebika byayo bwe bikwatagana n'emibiri gyaffe oba n'omusaayi gwaffe butya bwe butuyamba okuba nga tusigala tuli balamu. Nga sinaba kugenda ku remedies oba engeri gye tuyinza okulwanyisaamu okwesiba kw'embuto, tuddeyo ku nutrigenomics zino. Obadde onnyinyonnyola n'oŋŋamba nti emmere gyendya bwe batekwatagana na musaayi gwange oba ekikula ky'omubiri gwange, njagala tukwataganeko ku blood groups ezo n'emmere ne constipation. Twalaba luli bwe twali tutandika program, twalaba ebika by'embuto ne acidi alimu. Okay? Twalaba nti aba blood group A balina acidi mutono nnyo followed by aba AB. Then aba O ne aba B balina sufficient somehow, aba O ne babeera nga balina acidi mungi. Now bw'otunuulira stomach makeup eyo yokka kitegeeza nti abantu abasinga okusafaringa n'embuto ba blood group A. Why? Acidi mutono kati bw'amala gateeka mu bino ebimere bya wano ebya Africa biki miwumbo gy'amatooke biki body system tesobola kuhandolinga. Era ebiseera ebisinga bo bali emmere batuula mu butuuzi n'aganze mwende emmere ng'entuula mu lubuto. Acidi ayamba one twalaba nti acidi ayamba okutta obuko oba bujidde ku mmere gy'obuwulidde. Kyovolaba nti abantu ba blood group NAB bafuna nnyo kye bayita food poisoning. Ye muntu ayinza okulya emmere ku mukolo n'akuwamu embiro ekitasobola kubeera kuwa O na B. Kati olw'okuba nti abantu ba A balina acidi mutono ne AB kitegeeza nti emmere singa tebasobola gira gyesinga. Kati bw'obasanga nga bali mu kulya mbizi, bali mu kulya nnyama, kulya amata, bine gye bigenda. They are just going to sit in there. Kati bulaba ekyobuva mu ekyo ekyokwesiba kw'embuto. First of all, ekisingira ddala okuba eky'omutawaana ennyo olubuto nga lwesibye. First of all, olubuto okwesiba olina okumanya kiki ekibaawo ng'olubuto lwesibye kikulu nnyo. Ebintu tugambe birwamu olubuto okwesiba problem esinga kubeera ddala mu kyenda ekinene. Ebintu bigenda ne beepakira eyo ne bitandika okuvunda. Bwe bitandika okuvunda, of course bacteria zitandika okuyitamu ezimu ne ziddayo mu musaayi. Initially oyinza okufuna obuntu obutonotono ng'omuntu okubanga assa omukka oguwunya ne bw'anaasenya emirundi 10 afuna bad breath, omubiri guba guwunya ne bw'atuula mu bantu ne bw'anaaba atya agenda okuddayo ng'awunya ne bagamba bwono yabaaki. Olulimi lubeera coated lujjako ekibubi, abamu bafuna depression, abamu kibaleetera okukoowa, kibaleetera gaasi mu lubuto, omutwe gubaluma, gino emitwe gye bayita migraines, kubanga kati omusaayi gwonna guba gudduka genda mu lubuto ogezaako okusootinga ebintu ebiri eyo mu brain balekayo mutono. Kyovola nti bakaseera omuntu ngoyo aba akooye, afuna gaasi mu lubuto, abamu atandika okubanga otulo tubabula, then olubuto lugulumba nawulira ekintu kinsimbye wano abamu bayita mu Luganda babitanga bigalanga ne tebiba bigalanga naye ng'embuto zezesibye. Kwegamba kireeta immune system egwa kubanga omusaayi kati gubeera gutandika okugenda mu ebikyafu kubanga bitandika obulisa ng'okuddayo. Birina okunoonya gye biyita. So common colds ezo atandika okufuna ebintu ebiringa senyiga, indigestion, kati ebyo byonna bitandika okuleeta bivaako ki kekasiki. Kati bwe bifa akasiki bwe kavaawo embeera egenda eyonooneka. Omuntu atandika okufuna ekintu kye bayita hemorrhoids kubanga ebintu bino bitandika okulwamu. Omuntu aba akozesa force nyingi nnyo buli kaseera ogezaako bifulumya. Omuntu atandika okufuna hemorrhoids agenda omutwe wakakati bwe bitandika okukaluba atandika okusindika n'amaanyi. Kati bigenda kivaamu eno biyuza eno ebyenda agenda ku toilet okebera ku toilet paper ng'alaba omusaayi naye nga talaba kimuluma. Of course hemorrhoids bwe zigenda zijja muziyinza n'okuvaamu cancer.
okiraba then hania kubanga ebyenda buli kaseera kiba kikuuta ebigundi wolo y'olubuto wolo egende weekend ngebeera ne bange byagala okuprotrudinga then muvaamu ebintu ebiringa varicose veins ebiveini byemulaba ku bantu ebinene muvaamu obunene omugejjo kubanga kati now is a problem with the metabolism so omuntu agenda agejja then kitriggeringa off ebintu ebiringa obulwadde bwa sukaali meningitis candida ye bw'atandika tajja genda omuntu ng'olubuto lwesiba then omuntu akaddiwa mangu era omuntu embuto ezesiba omutunuulya n'omulaba noga nti ono gamba first obabeera ne stress omuntu ayinza okusangawo abaana nga bazanya n'abasambasamba yes it's just stressed bwe birwawo ennyo bw'ogenda nga obulwadde bwa constipation tobukozeeko ne bugenda nga bweyongerayo butandika okuvaamu ebintu ebiringa kansa w'ekyenda of course twakirabye luli then prolapse kyeŋŋambye kitusookeddeko ekyenda kinaanuka ne kitandika okugwamu then kivaamu ebintu ebiringa colitis muvaamu ebintu ebiringa diverticulosis ekyenda ekinene ekyo kitandika okugenda nga munda muli kitandika okufuna obusawosawo kati kitandika okufuna obusawosawo obwo ebintu ebirina okufuluma ebimu bigenda biganira mu busawosawo obwo ne butandika okubeera nga bufuuse factory ya bacteria then of course kivaamu endwadde eziringa appendicitis bamulongoseza appendix bazirongoseza one of it is constipation then etugalinga high blood pressure kyovolaba omuntu bw'aba alina obulwadde bwa sukaali ne pressure ng'agetinga constipated eyo pressure tesobola kukka sukaali never because they are already triggers waliwo abantu abagamba nti nze bwe mbeera stressed ndya nnyo nze golaba ndya naalya ice cream n'agattamu kino n'agattamu kiri n'agattamu kino naye ate bwe twali tutunadda ku mpewo olina wegendo gati ate abalala tebakola ki tebalya ngenda kusaba tutangalizaawo nabutya bino biyinza okuleeta okwesiba kw'olubuto mulimu stress ne poor toilet habits kwegamba poor toilet habits kwe kuba enkozesa yakabuyonjo enkyamu okay for example omuntu ayinza okuba nga waakolera alaba toilets nkyafu n'agamba n'agenda eka so n'asiba olunaku lwonna nga yeesibye nga bw'olaba ku video eyo obwongo babukubidde essimu nti you have to release naye katona agamba nedda the toilets nkyafu n'abisiba kati gyokoma obisiba babirunamu amazzi nga byongera okukaluba bwe byongera okukaluba kireeta constipation stress weereetera embuto okwesiba is omuntu ogenda mu toilet okufuluma normally oteeka okuba nga oli relax era senga obadde ogenda mu toilet nga tunaba kutandika olina kuba olugi lwa toilet that will be the end of the story tojja gendayo oba omuntu ng'abadde afuka yajja mubuuke ng'asesewaawo alinga yali afunyeeko experience ako so that's the stress okugenda mu toilet must be relaxed with the stress it will cut off senga omuntu abadde afuka n'ovaino mukuba kibooko amazzi agalekera immediately he will stop and run so stress kwamba omanyi activities ezibeera ku mubiri gw'omuntu ziri controlled mu bwongo yadde abeera embeera za bufumbo yadde ebeere ng'ogenda mu toilet everything you do the brain control kati ate there's another version gwe gyotuwadde abantu ffena gye tutatera kutegeera nti omuntu n'okukanga obukanzi kyo kiba stress yeah that's true mbadde sikitunulidde mu ngeri eyo so that plays a very big role kyovola abantu oluusi senga omuteeka mu stress conditions ng'oba toilets nkyafu biki n'atuukayo nga nkyafu he'll switch off agenda okutuuka okwagala okudda ewaka ensonga yeah so that is part of it so stress plays a very big role mu nfuluma y'abantu ebweru yeah eri mu 3 ku buli 100 iri mu category gyetwagamba emboozi yange wano wenyumira mutaka ono remedies agenda kukola atya oyo ali eyo already alina ekizibu ekifaanana bwe kityo ate tutunulire noono atannakifuna nga twagala aleme kukifuna okay first of all bw'okola nutrigenomics bw'ojja wano ku timex nomanya emmere gy'olina okulya ekwatagana ekika ky'omusana n'ekika ky'omubiri gwo then olutuuto terusobola kwesiba never ekyo kyo tukiteekako garanti tosobola how tukisoboka now already abalina muntu nga zeesiba olina kukola ki ekisookera ddala olina okukyusa emmere olina okujja ne tukubulya emmere gy'olina okulya ng'ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo body system n'esanga obwangu of course tulina supplements zetubawaako food supplement naye azikozesaako
omulundi gumu mu mulamu zikola omulundi gumu kubanga ziddamu ne zizimba olubuto ne zikomyawo flora teziddukanya zigenda kuleeta running stomach nedda zizimba olubuto ne luddayo ne lubeera nga bwe lwali Katonda we yalutondera ne flora ne zikomawo system zonna ne zikomawo intestine health kati ebintu byonna biba byesibye ne bifuluma mu mirembe naye nga tebigenda through diarrhea noba ng'ofuluma normally then olubuto ne lukola ki ne lutereera yeremudi esookera ddala. Ekyokubiri amazzi try to kirandibadde kirungi omuntu ng'agenda okulya emmere n'asooka nywa egirasi y'amazzi ga aiding digestion. Then ekyokusatu gwe munaffe oba oli kumalagala nga gankomeredde ate ago olina kujja tugasalira amagezi kubanga ate bw'onoba nti oli kumalagala kiyinza olubuto tugenda kusumulukuka. Then of course ebintu bino ebikozesebwa okusumulula embuto nga biwalaba colonial cleansing owulira aloe vera makerenda galakiza byakolebwa nga bya emergency nga tumaliriza kubanga wabayo mutabaga nti yanze Katonda yanyamba mala ne wiiki omanya kati oyo ayina ebisho ate okutambula nga agenda ku bijja by'abajjajjabe naye Dr. Tamalenza nga tumaliriza Dr. Tamale njagala ombulire Timex Nutrition Center musangibwawa era branches kize mulina otuwunzi. Timex Nutrition Center tusangibwa ku luguudo baluyita Nassar Road ekizimbe bakiyita Conrad Plaza ku floor ey'okubiri. Oyinza otusanga Embarara High Street ku floor esooka ekizimbe bakiyita Amazon House ne Jinja ku Main Street ekizimbe bakiyita KD 82 Main Street wenjira mu Kachi Road wewokka otusangibwa muwano mu Africa for the time being nenga tukyatusuubira okugulawo branches endala Nairobi na Musendala. Yep. Bannanga mwebale kubanga mutambudde naffe gwe awulira nga oyina kyotategedde omusawo tubeera naye osobola okusindika obubaka ng'oyita ku 8338 tusobole mutuusako ebibuuzo n'amanya biki by'omwetaaga okumanya ate bw'oba ng'oyagala okumanya ku nsonga ezo owulidde gyakulagiridde n'olw'ensonga eyo wandibadde mulungi nnyo n'ogendayo ne weekebeza ne bakupima ebyo byonna n'ebirala byewasubwa mu share soka bapima engalo bapima omutwe ne bapima biki ebigere anyway tukyagenda maaso ne show tudamuzza tugambe tunaddamu okwogera tujja kwogera ku ulcers kati gwe munango ulcers naawe wandibadde otega butezi bukedde osobola okulaba kankwagaliza ekiro ekirungi musule bulungi mweraba. Amannyo gaali gansumbuwa omusawo n'andagirira Nana Herbal Mouthwash era nawona kaakati n'emmere ng'enzirya Nana Herbal Mouthwash